mugamba mutya mwemwena bali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene maso noje gatako chigenda kuba kirungi nyo naye kirala liking a video katona ko lwalero zene songa ya feyo kumanya eddagala onako lwalero zene songa ya fe eyo kumanya eddagala nga welifanana bali tabatya onako lwalero kwetedde eddagala eriyitibwa ekiri ewala kwetedde ekiyitibwa ekiri ewala oba ekiri ewala eddagala lya fauna kolwalero tugenda okutunuulira ekiri ewala ddagala nnyo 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 ekiri ewala kiina ko n'enjogera eyeyongera konti ekiri ewala mpenduzo yekijjayo ekiri ewala empenduzo yekiwanula kiina ko enjogera y'emirundi egiwerako naye nga kirungi nnyo mu kujjanjaba endwadde eziwerako nnyo n'amaanyi ddagala lya maanyi nnyo okujjako kyeyina okusooka okubuulira kiina muko bw'obeera okiwanula ng'obadde okiwanula tokikkiriza kugwa wansi kikola nnyo ng'obadde okiwanula n'okibaka bubasi osobola okufuna engeri gy'oyinza okkibakamu ng'okiwanula tekikaluba olw'ensonga nti kikulira ku muti waggulu kati wabeerawo ttaka nti oba kyekutta ennyo mu ttaka wansi nedda kikulira ku muti waggulu waliwo n'ebikulira wansi wansi n'ebiseera ebisinga bitera kukulira wansi nga ku lwazi ng'olwo naye nga kyagala nnyo okukulira waggulu kyoba olaba nti era kirina n'enjogera nti ekiri ewala empenduzo yekijjayo kakati ekiri ewala ekyo ky'olaba oba ekiri ewala ddagala nnyo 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 kijjanjaba bulungi nnyo omutwe ng'oyagala okujjanjaba omutwe ofuna bikoola ebyo by'olaba tubiyita ebikoola n'oyenga mazzi n'oweeyira mu mutwe kijja kuba kirungi nnyo ekintu ekirala kirina eddagala osobola kukikozesa mu ngeri y'okuloga ng'obadde olina gw'oyagala okuloga mu ngeri yonna kikola nnyo nnyo lwakuba tekyemalirira olina okugattako eddagala eddala bwe kityo bwe kifaana nga bw'okiraba kikulira ddala ne kigaziira ddala nga kibadde kifunye omuti nga gwakula bulungi ekiri ewala kikulira ddala bulungi nnyo kati ekintu kino oba eddagala eyo ly'olaba ddungi nnyo mu kukomyawo oyo eyakubulako kikomyawo bulungi nnyo omuntu eyakubulako just nkozesa kiba kijja kukuyamba bulungi nnyo ekintu ekirala bakikozesa bulungi nnyo mu bizinensi bakikaza bulungi nnyo bakikolamu ensaano ne mugattibwamu n'eddagala ery'enjawulo ne bagezaako okwola bakasitoma basobole okujja mu bizinensi ezo ez'enjawulo nja kuba mbakolera vidiyo eya bizinensi enkola gy'okikolamu okuyita bakasitoma kikolera ddala bulungi ogasseemu eddagala eryo eddala erigendamu bwe kityo bwe kifaanana njagadde nkibalage bakiyita ekiri ewala bwe kityo bwe kifaanana oba ekiri ewala kirungi nnyo nnyo kijjanjaba endwadde ez'enjawulo bakikozesa mu ngeri y'emikisa osobola okufuna eddagala ery'enjawulo ery'emikisa nakyo n'okiteekamu ofunako ku kikoola kimu n'okiyengera mu ddagala eryo n'oweeyirako ko ku makyanga ogenda okukola okitegeera okifuna n'ogattamu eddagala okugeza ofuna kayaayaana n'ofuna mavi ga mukulu n'ofuna olweza n'ofuna ke bayita akasekera akatalina maggwa nakyo osobola okukigattamu n'obiyenga bulungi nnyo n'oweeyirako ng'ogenda okukola kirungi nnyo ku nsonga y'abakasitoma bwe kityo bwe kiri tutunuulidde ekiri ewala ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala mwebale nnyo kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene maaso noje gatako kigenda kuba kirungi nnyo naye kirala likinga video mubeere bulungi mweraba.